mwasi we mteo bantu bange mbari kwe kumila kwenu chano zemina mwenga video osi entertainment kanso kembe wazemini mjona jemso doktu sa kengalo mbari kubela wakazi na wasaja wa iye la mkwe seguno mkisa ne wazabu na soda kusubscribing kwenu chana tene mbela nga mlazi no video mkwe makatona ba mkumile kwe data na wakwe gata kufamile ndoza tuya gala lugambo njiga kapesa kamifu njigena kadoja kubango mfuna direct bully video ngamba bully lugambo mba nakateka uwe gati agaka wawo wagenda okubeera ddala omuntu asooka okubeera ng'okola kingo ng'afuna gwe kasita onyiga akadebwe bati buli kakagwawo pa kagenda kubeera nkatuukira wwoye olunaku lwetandikidde n'omukyala fulufanyuma lw'okubula ku lisiti y'abantu bagenda okubeera ba minisita ba president advisor kubanga before fulufiga Catherine Kusasira n'omwami Buchaman be baali president advisor be ba minisita be bakola biki ebyo oba mujjukira mu biseera by'okunoonya akalulu naye ate lisiti ezaafulumye banaye Jennifer Fulufiga teyabaddeko Catherine teyabaddeko ne Buchaman kati Fulufiga ne bamubuuza yiyi ate president advisor nga tetwakulabyeko Fulufiga avuda n'agamba nedda ensonga kulwaki kyemwandabyeko ndowooza muzeeyi teyagadde ekintu kibeerewe kinaye musanyufu kubanga omuntu ekifo gwe bakiwadde ono omukyala Nabbanja embuno ye abisobola ate agenda okubeera ng'akola bulungi okubeera ye okusinga ye agambye n'okugamba mbu yes ekifo fayini yabadde akisuubira naye kale nga Museveni kyeyasazeewo ng'omukulu taata w'omwana taata waffe kubanga gwe twabbulamu omwana Museveni agenda kola ki kyasazeewo kyetugenda nakyo byebyavudde wa president advisor kati essaawa zino obukulu bw'abavuddeko kati era kati nabo bantu ba bulijjo bwe tuddako erudde no y'omugaga hamu avuddeyo n'agamba mbu agenda kubeera ng'ayamba abantu be ab'e Uganda kubanga minister of health yavaayo n'esaba mbu baagala obuwumbi bwa Uganda 3 babeere nga balwanisa ekirwadde kya COVID-19 naye kati ebiseera ebyo tubadde nga tukyalina amabanja olwedde nga tulina amabanja mu kino bakibanja kino bakibanja biki ate ne sente ezasookeza COVID-19 zino zebaayo bwali obuwumbi bumeka naye nga kyemanyi zaali sente nnyingi mbu ate balwanisa ekirwadde mbu ate abantu balina okulemera mbu ate abantu biki bwe bityo sente zaagenda first of all abantu baawe emmere enfu biki kati omugaga hamu avuddeyo n'agamba banne ntemweraliikirira ye akutte miliyoni za Uganda 5.3 n'agamba zigende zibeere nga ziyambako abantu bonna abalwadde ba COVID-19 kubanga ebirwadde mu marwaliro temuli ddagala temuli bitanda biki abasawo beevuma tewali gloves tewali kino bwentu webityo bibuzeewo kati oyo omugaga hamu avuddeyo n'agamba mulekerawo okukaba aswase n'akola ki n'atuwaako at least ekitundutundu ku ezo sente zetukola ki zetunoonya kati abavaayo ne basaba abantu gwe wonna oba gy'oli bambi leetayo kyolese tujjukira mu bulwadde buli obwasooka abayimbi bangi baavaayo ba Spice Diana bashiba ne babeera nga baleetayo kyonna kye balese ne munaye ezo sente tewali amanyi gye byalaga bwe tuddako erudda eno ng'emunya ebintu bya Uganda before twalina aba trafficking abambala white kuva wansi paka waggulu ne bagamba nedda zino engoye zizibuwalira biki aba traffic okubeera nga bazooza ne bagamba kyetuba tukola tubakyusizemu at least tubaweeka kalaako nga n'enfuufu ne webaegize zoo at least tebaguba nnyo ne batalako emikono nga gya traffic naye kati essaawa zino muganda wange wenna avuga emmotoka oba corona oba biki kyonna ky'ovuga nga totambuddemu na kasente nga totambuddemu na kamutwalo baka 2,000 okuba wali nga pass out wali munnaye bagenda kukuba essasi kubanga essaawa zino ne bajjasi bana ba traffic baweereddwa emmundu olukola biki bakuba omukono oba olina ky'olina mukwasa otambule kubanga kati ensi Uganda gyeraga tetumanyi enda batterawo bambi ye and Kasime ali mu kujaguza like bo okukaaba okuddawo okutokukungubaganedda bakitudde mu farewell okubeera nga basanyukira yes omuntu agenza ate tebagenda mumusibuza na maziga nedda kyebakoze bamusanyukidde ne bamuzinira ne bakola ki kansooke mbatereyawo ka video tuloke tweyongereyo
loto urari takagwa ne body black ateru nagwa oruwa ni urari takagwa lukuvayo na agamba mbo yo body black chine chana chechi baby echi semba echi tochi jesa imbute chijia kutambula mbute chijia kuogela pshucho kujia kunga body black mweto onda debi unabe ya mufuma okubuma mwana eno kumfuma nga adirubuto na mgamba na mgamba body black ino mwana we first born majo ye mkulu kwa ya soko kuzana nga chane wakufuna mino kutani kabi ne miribu njabwe agambi otali tambula bichi bichi katino body black avudeo na agamba oh yeta ina avudeo wengu mani body black vitu bie avudeo na sharunga uvideo buo mwana wenga mlagu o mwana tambula o mwana yogila kativele yomburita jona uwaka kwayo na joli nguo manyavyo na prayers ozo osawa tezige nda kuwela anga zita mwege nda kuwela anga matela uvu video buo mwana wa body black hao maso msaka mlaweba na echili mugundi mchi musi Uganda na insa Amerika kuwanga rita kakwa saa tavela mnayo tavela mUganda olija citizen wa Amerika inavi tambo ya Amerika film cha Amerika yeye asoma na yeye laga mbambu yeta inabude bwaba na bachi abatasoma like small book kubanga yeye ita big books na yeye badina yeye runo rutalo terujja kugwa baba yagala kuomu obache chaba ula tewali amanya Hello. Hello, baby. Bye, boy. Wait, yes. Bye, bye. Abichi. Abichi, to yaka da snap on kulina. Ikena we gwe. Igwe. Yes. Eh? Okola chi. Mama ton kuba. Aga. No way. Jesse. Amaso galiwa ennyindo eriwa omumwaguliwa okutukuliwa lubuto luliwa lubuto rero papa paliwa emikono giriwa Ate Yese Girinya Muhammad yatandikiddewo okukola omulimu ogwa mutwaza mu Parliament. Sigenda gamba mbu oba kitandise leero nedda Segirinya wadde yali tanagenda mu Parliament ng'akyali kuwa kansala well awekawo empe. Yasooka n'agulawo gundi ambulance yamba abantu biki naye era tulabayo ambulance ekozesa abantu bangi eyo ekibiki tesosola. Kati n'omukulu amaze n'abayiwamu ambulance endala n'abagamba mmwe kino justi ndeeta bulesi musooke mulabe yabawo ebyalani na wabo emele mukama katanda Segirinya Muhammad ya ino mutima ikale like ye MP achia sinzo kubela nga ino mutima kwa abantu bayambye Segirinya Muhammad sinalaba yo MP wade kala abantu asinga wabawo ne wagamba mbu si kirungi kubela mukama yamba bikola bichi naite wali muntu atagala kumulaba first of all era nabasinga bagamba mbu bichi bichi bakola ebintu bichi nenga ate mukwekweka kulachi tochikola nochileta mukama at least nolaga omuntu onobela motivating no motivating go yo muntu omulala agenda okola ki abirenga naye akikola okitegeera Segirinya Muhammad taina gwatayambye Segirinya mbu kano nakoze kino kano mulwadde yekoleza ono yezirisa bannaye addukirawo era bannaye twasala nnyo kubanga nga yafirwako oli omwana wo olw'okugulu gwe yalijja singa bakamala omulongoosabe batyo okugulu Segirinya yagenda ate biki mukomera wuuyo bamuwadde obutwa kubanga Segirinya yali amusasulira buli kimu eddagala biki omwana yali amujnyera ng'atandise n'okutambula naye mukama katonda mbwoti obulamu bw'omwana bwe yabutwala Segirinya yanyolwa nnyo yagamba bambi teyandifudde kubanga abambi Segirinya
Kenya teyaliwo yali mulwadde fine naye omwoyo gw'omugenzi mukama agulamuze kisa bannaye abeekawo empe mwebale kubeera nga muwagira Segirinya Muhammad mulaba nti atandise okukola ebintu bye mwamutuma ambulensi yeweri yagambye agenda kubeera ng'ayambako n'abaana abalala mu sukulu fees biki n'amasomero alina foundation gyeyagulawo jasi yakuyamba mulekwa bikyawa talina biki Segirinya Muhammad bonna abatwala mwetudakeeruddeno y'omukulu Eddie Kenzo ngamba tata wa malo yaliko bawani w'omukyala Rema Namakula ayingizzaawo ekyuma oba bali mu competition ne Diamond Platinum simanyi kubanga Diamond Platinum banna yaleeta emmotoka oyinza okugamba nnyonyi bannaye weba tonnabeyo emmotoka njya gisharinga kubanga nasharingako mu kavidiyawo ng'ogenda through my video jakalaba nga Diamond Platinum yaleeta ekyuma ne Kenzo ayingizzaawo ekyuma katika tulabe East Africa wishi ani asinga Uganda ne Tanzania ani achikute ngenda batalayo ka video ko bulamu mulabe engeri kijye mugenda okubeera nga musobola okwenyokeza abalina ebiwanga abalina bikimbwe ennyindo zazibikira biki ngenda batalayo omukyala awo agenda kubeera nga balagirira eddagala no engeri gye mugenda okubeera nga muziyizaamu okubeera nga mukwatibwa ekirwadde kya coronavirus so that tulwanise embeera baganda bange obulamu bwe bugaga ate okwegema kusinga okuwonya kamberekereze naye temwerabira ku liking ku subscribing no sharing no video mukama abankumire kuba na Uganda bannange yona gye muli manya gange zigenda zokubalaga engeri endala tusobola okukola nga tulika okwewala akawuka ka coronavirus akabiri wa yenga kufalagako ku bintu ebiyina mu Uganda saamu kikaki omugavu jambula ebibajjo emimu entangawuzi kwato bikunde yokuje kunje ebikire mu nabe nyumba yo nda yo emungeri yo sokola ziza kabuka kuyimbira ngoma zo kuuliza president wa Biblia tugamba tunabe mu ngalo zitambula tambula kwego mbifuba ngatulika tukole kino nacho kituyamba.